Atema tuyo ensasage yeyongede mu nkambi eya National Unity Platform ku byokuwa obutwa omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende ku Progen Media. Atema tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo nagamba oyina kola kintu kimu, osokanga no likinga video ate wokimala ekyo n'ogiwulira mpaka lweggwako, olwo n'okomentinga endowooza yo. Nentumira ku bantu abali wano e Dubai, e Qatar, e Jordan, e Saudi Arabia, Bahrain, yona jemusinzira Oman, nti mwebale ejo jemutuusaako engalo. Essaawa zino ate mwetumba nyingiddewo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, era obutakulwisa ensasa geyeyongedde mu nkambi ey'ekibiina kya NUP. Omukulu amanyiddwa nga Waiswa Mufumbiro kumikutu ejimu yavuddeyo nakakasa na Uganda nga omukyalo ono amanyiddwa nga Shamim Malende essaawa zino ali obubi, essaawa zino gwe basanzeemu kye bayise strange chemical. Omukulu Waiswa yakakasizza abantu n'agamba nti omukyalo oyo bagala kumutta era bamusimba obutwa, waliwo abamuwa obutwa, naye ate era twabadde tukyaliawo ne wabeerawo olutalo naddala mu nkambi ya Nupu, era nga waliwo abataddewo Embeera bagamba nti omukulu James Mubiru asooke yeesonyiwe omukyala Shamim Malende mu ddwaliro, alekerawo postinga ebifaananyi bye, alekerawo n'otuwa updates ku mukyala oyo olw'ensonga nti bino alabisa omukyala ate ng'omukyala ayina bbaawe, ayina ne famire ye, bajja sobola okuba nga bo babitugamba naddala ku peegi y'omukyala ono Shamim Malende, okusinga ate omukulu ono James Mubiru kubanga yaleta zino updates atenga motu kituufu teri amanyi kikyakola Kenya, teri kikyamanyi kyakola mu ddwaliro, ng'era ayina n'emirimu gy'ayina otuukiriza wano ejja kanso oyo omwami James Mubiru, era ne bagamba nti kituufu kyakoze kimala, alaze okwagala kwe eri omukyalo oyo, alaze okuwa obuvunaanyizibwa, naye asooke yeesonyiwe ebifaananyi. Omukyala amukuba ebifaananyi ng'ali mu theatre, ali mu ddwaliro, byonna ate n'abiteeka ku mutimbagano, ekintu ekitali kirungi. Bamugambye asooke yeesonyiwe omukyalo oyo okubanga ate akola ezo updates naddala ku mukutu gwe ogwa James Mubiru. Ekyo bakimugambye era ng'amazima matuufu ekintu ekyo kituufu, omukyala basooke bamuleke, asobole okubaako state gy'atuukamu, era nga bbaawe gwali naye eyo ye ajja kwesanga peegi ya Malende asobole okuba ng'atemu atu updatinga. Naye nga ensonga zo zeeyongedde okwata wansi ne waggulu, era nga n'omukyala ono yeetaagira ddala Saala zammwe olw'embeera ate gy'alimu. Embeera yo sinungi, omukyala atali bulungi yadde n'akatono, mugezeeko okuba ng'ate mumuwerekereza essaala asobole okuba nga atereera bulungi. Naye nga ye Waiswa Mufumbiro yakakasizza nti omukyala ono bamuwa obutwa. Progen Media, likinga, commentinga era subscribinga.